Ensonga z'Abannayuganda abagenda okubanga batemwako omutwe mu ggwanga erya Saudi Arabia zitabudde omukulembeze wa Uganda. Era nga ku luno omu kubakiikirira akakiiko k'abayisiraamu mu ggwanga erya Saudi Arabia ng'abeera Uganda. Oyo nno yavuddeyo n'ayogerako ne bannamawulire n'abategeeza n'abagamba abo bonna be baakwatira mu ggwanga erya Saudi Arabia ku musango nga gwa kukukusa njaga abo mubasimire entaana zaabwe. Nkiddamu, omu akwasaganya ensonga z'obuyisiraamu mu ggwanga erya Uganda yavuddeyo n'ayogerako ne bannamawulire n'abategeeza n'abagamba abo bonna be baakwatira mu ggwanga erya Saudi Arabia oba erya Iran oba erya Qatar oba erya Jordan nga baakwatibwa ku musango gwa njaga abo entaana zaabwe musime, kubanga ensi ezo ez'obuwarabu ekikwatagana n'enjaga ogw'omusango tegusonyiibwa. Era n'agamba temusuubira nti wagenda kubeerayo malayika yenna agenda okutaasa abaana abo. Ebyo nno byabadde bigambo bya Sheikh Gugwa. Yenze Shila Adita. Subscribinga ku YouTube channel yaffe eno tusobole okukola community yaffe. Kyolina okukola ku subscribinga, kukwata ku notification bell nga buli video yonna gy'otuukako video yonna gye tuteekayo ekutuukako bulungi. Gwe commentinga tumanye endowooza yo ku butambi nga bwe buti. Emisango gy'Abaganda baffe Abannayuganda abagenda okuttibwa tukoze nnyo obutambi bwe buti nga tujja tukoowoola abantu abagenda okutuyamba era nga tukoowoola namwe Bankubakyeyo mubeere nga muteekako eddoboozi lyammwe osanga tusobola okufuna okwanukubwa oba tusobola okufuna okuyambibwa mu nsonda ezimu ezeeno n'eri. Tugendako mu butambi obubadde bukolebwa Abannayuganda bali mu kkomera basonyiiriddwa n'ebintu ebirala ate era tukomewo tubeere nga tufundikira vidiyo eno. Katugendeko mu katambi. Ako nno ke kamu ku katambi akakoleddwa Omunnayuganda omu awangalira mu ggwanga oba mu kibuga ekya Dubai alwanirira eddembe lya Nkubakyeyo, we yavuddeyo n'abeera nga agamba nti nno buli Munnayuganda yenna ali mu ggwanga erya Saudi nga baamukwata agenda kubanga ateebwa. Yabadde tetegeeza nti bano abaakwatibwa nga batolose. Yabadde tategeeza abaakwatibwa nga mubba kutta abantu n'ebintu ebirala. Yabadde ategeeza bano abaakwatibwa ku busango obutono, toyina ikama, toyina pasipoti, akino tolose mu nyumba ya mukamaawo, akina okubye boosi, simanya akino omwana akoze ki, omwana adduse oba bakuwaayiriza obwo obusango obutono, abo bagenda kubanga bateebwa. Akina obye abo basobola okuteebwa era ng'essaawa yonna bagenda kubata babadipootinge babeere nga bakoma mu ggwanga erya Uganda. Naye bano abayina emisango emizito gye giriwa omuli enjaga ogwo gwo tegusonyiwa bagenda kubanga bakola ki, battibwa. Omuli obutemu ogwo omusango omunene ogenda kubanga okola ki, ottibwa. Omuli omusango gw'okutunda akaboozi, omusango gw'obwamalaaya ogwo gwo tegukkirizibwa. N'emisango emirala gy'omanyi nti gino misango mikakkali mu nsi ezo tebagikola ki, tebagisonyiwa. Tujjukire nti nno bano abantu be mugenda okukolera bagendera ku kye bayita sharia law. Bagendera ku kye bayita sharia law era nga bagiwa nnyo ekitiibwa. Indati nti omuntu mu ggwanga erya Saudi Arabia wotta munno naawe bakutta. Bwobba bakutemako omukono, bwe bakwatira mu lebwenzi bagenda kukutta. Kyova olaba tubakubiriza ne tubagamba mmwe abaagala okugenda mu nsi z'Abarabu okukola mubeere very keen. Mubeere very keen. Tokkiriza muntu yenna kuwa migugu gintwalirako. Tokkiriza muntu yenna kukwasa kintu kyonna nti kitwale. Muyina olugezigezi, mulimu abantu abayimirira eyo nga bakimanyi mugenda kujja naga kankutume eddagala, ndeetera eddagala okuva e Uganda ne bakutikka enjaga, ndeetera lumonde, ndeetera obumonde, ndeetera kasooli, ndeetera obuwunga, ndeetera bino, ndeetera kiri, ndeetera kino. Bagenda kubatikka enjaga mufundikire nga muttiddwa. Bangi baganda baffe abali eyo mu kkomera Abannayuganda abamu ku abo bagenda okuttibwa nga babatikka enjaga unknowingly nga ye tamanyi na kumanya nti eno bamuwadde enjaga, naye omuntu n'amulimbalimba, ndeeteraako ebintu byange bimpeere gundi, mpeera kino, naye nga akutisse enjaga. Abamu ku mmwe temumanyi enjaga bw'efaanana olw'ensonga enjaga eri mu forms nnyingi.
basobola okuwa enjaga nga bikuta bya lumonde nga gwe wobiraba oba bikola bya lumonde naye nga njaga. Bayinza okuwa enjaga nga ya powder eringa buwunga. Bayinza okuwa enjaga nga bagikuweredde mu byakunywa oba mu byakulya. Bayinza okuwa enjaga nga eri mu fomu ya capsules nga wolaba amakerenda gano aga capsule gemumira ne bagakumizisa kumbe enjaga. Bayinza okutikka mu ngoye, bayinza okutikira mu bucupa obwa koko oba anything oba ebizigo basobola okitambula mu bizigo n'ebintu ebirala. Nakutikka enjaga gwe nga tomanyi ogenda otuuka ku kisaawe munnaye nga oyina enjaga oba togenda kuwona. Ate era wano tukubiriza companies ezitwala abaana e Bulaya bannange you people musomese abaana ku kukukusa enjaga naki ekivaamu. Musomese abaana be mutwala ebweru nti okukukusa enjaga musango gwa naggomola era wokwatibwako otta. Era mubasomese enjaga eyebika byonna basobole okuba nga bamanyi tene eyinza okuba enjaga naye nga the best solution is tokkiriza muntu yenna kutikka mugugu ng'ogenda ebweru. Tokkiriza muntu yenna kukutuma kintu kyonna genda nga bw'oli. Tokkiriza kwemakulira ku airport oli akugambye yitawo n'ensawo yange nkwatiraako essimu yange simanya nkwatiraako buno bwo package bannange tokkiriza kubanga ojja kubanga ottibwa. Ate ekyo tekiri mu ggwanga lya Saudi yokka, mulimu amawanga mangi agatakkiriza njaga. Amawanga nga China, Thailand, Philippines, Indonesia, amawanga mangi nnyo tegakkiriza njaga. Kebeete ekigali kebeere ki. Njagala mubeere very careful. Yenze Shila Adita.